Weewaawo akati omwami ono ye Kateregga. Omwami ono Kateregga, erinnya lya Kateregga nno lya Bampologoma, era erinnya lya Kateregga litegeeza nti tuula tuteregge oba okuteregga. Okuteregga nno kuba kunyumya oba okuwayaamu. Era erinnya lya Kateregga ebiseera ebisinga obungi mu kika ky'Abempologoma bw'olituuma omwana tasukka lubaale, era batera okubeerako obuyinza. Era amannya ago mwe gali ag'enjawulo ne mubalangira ab'eŋŋoma. Erinnya Kateregga, erinnya Kimbugwe, erinnya Kalema, mannya ago ag'abalangira n'Abambejja. Kitegedde, mulimu amannya erinnya Jjunju, erinnya Kyabaggu, erinnya Jjuuko. Amannya ago ebiseera ebisinga bw'ogatuuma abaana tebatera kusukka lubaale, era amannya ago gabonyaabonya nnyo abaana. Oyinza okubasanga nga oluusi basiiba mu birabo bya mwenge, nga banywa mwenge. Buba buyinza okubakuba n'okubeera nga tebabusobola kubwenganga kutambula nabwo, kubanga amannya ago gazitowa. Erinnya nga Sserwadda n'amannya amalala mayitirivu nnyo, erinnya Nassiwa. Mannya gabonyaabonya nnyo abalangira n'Abambejja wakati mu kutereeza ensonga za lubaale. Kale n'erinnya Kateregga linnya kkulu nnyo. Erinnya Kateregga bw'olota Kateregga, omuzimu oba omusambwa guba guzze mu bulamu bwo, musobole okuwayaamu n'okubuulira ku byama byagwo. Singa ekiro weeyolekerwa omuntu ayitibwa Kateregga, ajjajjaawo abazze okuteregga, oba tuteregge emboozi oba tuwayeemu. Amannya mangi, amannya g'Abakibuule basiiba ku myenge nga banywa. Amannya erinnya erya Kimera, erinnya erya Kimera basiiba ku myenge nga banywa. Mannya g'amaanyi, amannya gabonyaabonya nnyo abantu abo, era abantu abo mu bantu abagagga bomanyi mu nsi osanga babale ku abo abalina amannya ago. Okitegedde? Kale n'amannya ago galina amaanyi mangi nnyo. Erinnya nga Ssuuna, okitegedde? Amannya mayitirivu nnyo mu kituntundu ekyo. Kale nno ebyamannya nga tubivuddeko, ono omukulu agambye nti yaloose ng'ali ku Kijja oba ku malaalo. Amalaalo ago agamba nti gabaddeko bulangiti nga kuliko n'essuuka enjeru. Agambye nti yagenze okwetegereza nga kwatudde ate oluvannyuma nga kweyeebase. Malaalo ago kwabaddeko bulangiti, ku bulangiti okwo nga kuzziddwako essuuka oba olugoye olweru. Yagenze okwejjuukiriza nga kweyeebase ku malaalo ago mu kirooto kyo bw'otyo bw'ogambye. Era n'ogamba nti bwe wabadde weebase ku malaalo ago wagenze okutunula ku bbali nga waliwo akasaka. Akasaka mwabaddemu omuzimu. Okitegedde? Omuzimu ogwo n'ogwewuunya nnyo. Omuzimu ogwo gwabadde mukyala. Oluvannyuma lw'okwewuunya ennyo, ndowooza wayagadde ogusemberere ogukwateko, kubanga wawulidde ng'ogwagadde nnyo. Ogenda ogutuukako ng'omuzimu mukazi. Akati mu kirooto kino njagala nkuvuunule naawe weewuunye. Bw'ova ku bino ogenda kuwanga tto. Ekirooto kino ssebo gwe omuwologoma, omuterezi w'ensonga, nange njagala tutuule tuteregge. Njagala oteregge nga nange nteregga, oluvannyuma tuggyemu ansa ey'ekirooto kino. Lubaale akugamba ki? Mu katuntundu ak'okulaba ng'oli ku Kijja nga kuliko bulangiti, kuliko olugoye olweru oba essuuka nga bye biddako kungulu nga weebaseeko. Katuntundu ako kategeeramu ki? Katundu ako bakugamba okubikka. Okubikka nno kuno kutambula emirundi ebiri. Tuyina amalaalo ga mirundi ebiri. Tuyina amalaalo ag'ewaka, tuyina amalaalo ze wandiise ennyanga za Walumbe. Ennyanga za Walumbe entaana, ennyanga za Walumbe malaalo. Kyokka we zibeerera nga ntaana, kye kituntundu omuntu mwalootera ebinnya ng'abigwamu. Oluusi birimu enzikiza, oluusi ebinnya ebyetooloovu oba ebiwonko oba empompogoma. Ezo nno ze tuyita ennyanga za Walumbe. Gafuuka ddi amalaalo nti kabaka bw'ogenda okubikka kabaka oba n'ogenda okubikka Walumbe n'oggumiza n'oteekako olubugo oluddugavu, olubugo olumyufu, olubugo olweru, awo liba lifuuse eddaalo, kubanga obeera oliggumiza ng'olizizzaako ettaka, kye tuyita okubikka. Awo eba tekyali nnyanga, awo eba tekyali ntaana, awo liba lifuuse eddaalo. Okubikka tukulaba emirundi ebiri. Tulaba okubikka ku kika, tulaba okubikka Walumbe, kubanga ekifo kya Walumbe kya nnyanga, ekifo kya Walumbe kya ntaana, ekifo kya Walumbe kya bijja. Era be bantu abaloota ng'ali mu bijja bingi. Oluusi oli n'aloota ebijja bingi naye nga mulimu ekijja kimu ekinene ennyo.
oba eddaalo limu eddene ennyo. Kale ekituntundu kino ekyokulaba bulangiti ku malaalo nga kuliko n'essuuka enjeru nga weebaseeko ogwo muzimu ogwa jjajjaawo, kye kitundu muwadde weebakidde ku ddaalo. Omuzimu ogukugamba nti kola bino, kola bino nkubuulire ebyama byange, kola bino nkuggulire. Okuggulira n'okubuulira ebyama gwe muzimu gwe walabye mu kasaka, okitegedde? Kale olina okugenda n'obikka kabaka. Bulangiti bibugo, olugoye olweru ke kabonero akatudde mu kitangaala ekyerufu, omuzimu gusitukire mu bwerufu guve mu bwekizikiza. Bulangiti kubikka. Essuuka enjeru kye kituntundu omuzimu mwe gulina okusitukira mu bwa mukasa, era nga mmwe musambwa gwammwe omukulu gwa mukasa. Ke kabonero ak'essuuka enjeru kobadde olaba ku kijja kungulu. Jjajjaawo oyo yakongojjanga amaanyi ga lubaale mukasa, era nga bajjajjammwe basese. Mu kituntundu ekyo mutudde mu bwakabaka bwa mirundi ebiri, obwakabaka bw'olukalu, obwakabaka bw'oku mazzi. Kale n'olina okwegendereza ekirooto kino kikuyita okubikka ewa Walumbe Ettanda, era ekituntundu ekyo bw'oli Munyoro okibikkira mu Buganda n'Obunyoro. Olisooka Mbugo ate n'okola olutabaalo olwokubiri. Olutabaalo olwokubiri luliba lwa Ngoye. Bw'olimala ekituntundu ekyo eky'okubikka kabaka ate ogende eka olime ku malaalo ogazzeeko ettaka, oba olime ebijja by'ewammwe ne baganda bo bwe bali babagaanye obirimanga bw'omu. Banga lubaale asooka n'akugamba genda obabuulire. Bwe bagaana awo olugendo n'olukola bw'omu, kye bagamba nti omusajja omu ali enkoko ye. Kale n'ekitundu ky'olabiddemu bulangiti ku malaalo n'essuuka enjeru ng'ogeebaseeko, kye kituntundu ky'olikola ne kikuggulira ekitundu ekiddako. Ekitundu ekiddako oliggulira ebyama bye biriwa? Ke kasaka mw'olabye omuzimu. Akasaka kitundu kya butonzi. Akasaka mwe muva ekintu kye tuyita ebibira. Otegeere ebyemisambwa, emizimu awamu n'amayembe, kubanga ekisaka oba ekibira mwe mutudde amaanyi g'olubereberye okuva ku bwa Nnambi, okuva ku bwa Ddungu, okuva ku bulongo bw'olubereberye, okuva ku mulongo ayitibwa Wango, abalongo abayitibwa Embwa, abalongo abayitibwa Enkima, Enfudu awamu n'Engo oba Kapa. Kakati be balongo ab'olubereberye bye bibira. Ebibira bye bituddemu ekituntundu kya lubaale awamu n'emisambwa, era ebibira bikola ng'ekitundu ky'ennyanja kye tugamba nti olubereberye lubaale yakkira ku mazzi, era kye kitundu kye tugambiramu nti lubaale atudde mu nkoola, ali bweru, ali mu miti, ali mu nkoola, ali mu bibira. Kituntundu ekyo mwolabidde omukyala nga muzimu ng'ali mu kisaka, kye kitundu ekikulaga obutonzi nti bukubanja. Omuzimu omukyala mwe muva ekituntundu kya Mama Nnaalongo. Gwe kitundu mwobadde webakidde ku kijja oba ku malaalo ng'omaze okubikkako bulangiti zino, obadde mu kituntundu kya jjajjaawo muzimu akutuddeko nannyini mayembe, era ng'omuzimu ogwo gutudde mu katundu ka Muwanga. Gubadde mweso, jjajja bakugamba bikka, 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 ddayoeko olime ekijja, ate bikka kabaka bulamu, nkuwa ebyama byange, nkubuulire ekiddako. Ekiddako kyekyo kyolabidde omuzimu omukyala nga guli mu kasaka. Weewuunyizza nnyo okubanga ogulaba. Ebyama ebyo bivudde mu kino ekikolwa kyolabye ku malaalo nga kubikkiddwako bulangiti n'essuuka enjeru nga kuweebase. Bye byama ebyo ogwo gubadde mweso. Jjajjaawo omuzimu abadde akugamba nti bw'okola bino nga nkulengeza biri, bw'okola bino nga nkubikkulira ekiddako. Ekiddako gwe muzimu guno omukyala omwammwe mu lubaale ogwakkibwangako amaanyi ga kabaka, omuzimu ogwakkibwangako amaanyi ga Mama Nnaalongo nannyini balongo, era nga mulina omuzimu mu kika gwayitaba obwa Nnaalongo. Gwe muzimu guno gwe weewuunyizza ogubadde mu kasaka, era bw'ogusemberedde n'owulira ng'ogwagadde oba n'owulira ng'ogwagala. Kale kansuubire nti obubaka buno obutegedde bulungi, era nga kansuubire nti ojja kutuukiriza ensonga ezo. Ensonga ezo za lubereberye, ensonga ezo za butonzi. Omalira okweyoleka ekirooto bwe kityo, oba olina okwesonyiwa okulagulwa n'okukubwa ensimbi, oba olina kuwabulwa buwabulwa na kulambikibwa, lubaalewo wa Nnambiko, lubaalewo wa bigambo, olina kufuna amutegeera n'akutaputira nsonga ku nsonga, lubaalewo wa kutaputa, lubaalewo talagulwa, lubaalewo takolebwako mikolokolo, lubaalewo tajingibwa, ate lubaalewo tatambula na katinko. Wabula okutambula ne bw'omanya ekigambo kimu kisobola okukulaga ebigambo ebisigadde by'olina okutambuza nga 10. N'olwekyo olubaale yalambikibwa bulambikibwa
gwe wennyini omuzzukulu gw'olina okulambikibwa ng'ofunye abakugu abategeera ensonga ezo. Lwaliwo wa Ntabaalo, lwaliwo wa Mbiti, lwaliwo wa Nsozi, naye ng'ekisumuluzo kye ekisooka olina okubikka Kabaka bulamu n'abaana ne bamaama Bannaalungu. Bw'olimala ekitundutundu ekyo n'olyoka odda mu kyalo n'olima ku Kijja. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.